Omulangira Ssemakookiro tumusabira. Nga bakulembeddwa Musaba Kabona Aligaweesa Jjumba, ab'enzikiza y'ekinnansi basisinkanye ku ssinzizo lyabwe ekkulu mu disitulikiti ey'e Mukono okuwonga abaana baabwe mu mikono gya Ddunda Namugereka nga bateekateeka okudda ku ssomero. Okusaba kuno okutali kwa bulijjo abaana bakolwako emikolo n'okusabirwa essaala ez'enjawulo ezibayamba mu bulamu bwabwe. Kubaddeko okutuukako ewa Jjajja Ssewamala, omwana n'akwatako ku Jjajja Ssewamala n'asaba amagezi okumanya n'okutegeera. Mu kusinza kuno, Kabona Businge Nnyanja mw'asinzidde n'ategeeza nti newankubadde enzikiriza yaabwe yasiigibwako enziro nga bw'eri ey'ekikafiiri, naye ebintu byabwe birambulukufu bulungi. Ayinza okuswala okujja mu bantu n'aweereza omwana kubanga abantu yadde tebaagala nnyo nzikiriza eno olw'okuba yasiigibwa ekifaananyi ekibi naye bamanyi ebirungi ebigirimu era abaana abamu baabakatuliki baabalokole lwa nsonga maama ye tajja kujja mu kamera naye omwana ye n'ajja n'afuna ekyo kye yeetaaga. Kuba bw'obeera ng'oli mu buwangwa bwo tolina ky'oyogera ne kitaba, tolina ky'oyagala ne kitabeera. Ofukamira fukamizi just maviivi ali kati ennyumba y'abamweya nange eri. Ogenda n'omukabira bukabizi ky'oyagala n'abeera ng'akola ki ng'akwanukula. Ye Nabbuna Mbekkaanyizza akulira ab'ekinnansi okuva e Buikwe asabye abantu okudda ku nnono yaabwe wabula n'alabula abafuuwa emmindi okugiwa ekitiibwa olw'ebirungi enjolo ebigifumbekeddemu. Omu bw'akwata eno emmindi ayinza okugamba nti no olandoga naye nga takuloga ng'oyagala okwate eno emmindi osabireko ebibi kale otandike nti no asiraane kale ng'ebyo naye bw'okwata eno emmindi n'owewombeka bulungi n'osabira amaka go n'osabira abazadde bo n'osabira kale buli kimu ky'oyagala okifuna kweno emmindi. Ssaabakabona Jjumba Aligaweesa Lubowa asinzidde mu kusaba kuno n'ayambalira abakulira amasomero abagifudde enkola okulangiranga abaana baabwe okuba abakafiiri so ng'eno y'enzikiriza ennansangwa. Abaana bwe banaaba tebagenze ku masomero tujja kufuna ebizibu n'obutasoma kubanga okiraba nze ku ddaala ery'obwa Ssaabakabona I don't speak English. I'm Ssaabakabona for traditional faith, enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Wabula asabye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okuta abantu bonna abasibe kubanga bangi batalina musango. Oweekitiibwa Pulezidenti, ffe tusisinkana abantu bangi. Engeri gye tuli mu masabo eno, gye tuli mu bujjajja, abantu baddukirayo nnyo nga baagala okuta abantu baabwe. Nsaba Oweekitiibwa Pulezidenti w'eggwanga n'abantu abamwetoolodde abasibe batunulweko. Abazadde, abayizi n'abakkiriza abeetabye mu kusaba kuno baliko bye batubuulidde. Lwaleero ntegeddemu mbu leero lubadde lunaku lwaffe ne batukolera ebijjulo ne batukolera ebibala gendako ewa Ssewamala kati simanyi oba banaaleeta ne keeki. Lunaku lwa kusabira abaana, abantu balesa abaana kusaba babasabe kuba badda ku masomero, bino byonna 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 bibadde by'abaana. Ensangi zino kizibu okusanga omuntu ayogera nti akkiririza mu nzikiza ya kinnansi mu lwatu newankubadde bangi bagyettanira. Kino kitegeeza nti bw'eba yakutumbuka abagikulembera balina okuluma n'ogw'engulu.